Tuli ku lifestyle mwebale nnyo okubanga mutugoberera mbala musizaako ne mbatumirako mwena mugamba mutya mikono gyaffe gye musinzirireyo katugendeko ku His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu omukulu ono akyagenda maaso n'okubanga akakasa bannayuganda nti asobola okukwata entebe y'obukulembeze bulungi ddala era bw'atyo kino akikoze mu nkola yakuyita ng'agenda asaggula n'okunoonya obululu Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ali mu bitundu bya Western eyo gye yakute ne kuwola ffe eri emiti ya Narot era nga wetwogerera yasobola okubanga atuukako ebundi bujo e Kaseese kati ayolekedde Kagadi kyensembye okumanya apuli gyensembye okubanga afuna okusinziira ku byabaddewo waliwo ebigambo ebyafulumye ndi Kyagulanyi bwe yabadde ku trail ye eya campaign yagambye banne abali mu ko campaign n'abagamba nti emmotoka erimu girabe ya poliisi nti emmotoka ya poliisi eyo gye mulaba erimu sobi amaze ekiseera nga ntambulirako buli campaign yonna gye ngendako sobi abadde agibeerako Bobi Wine yafunyemu okutya nti sobi alina kyamwagaza ayinza n'omutuusaako obulabe okusinziira ku Bobi Wine nti wandibangalo mission ennene ennyo esingakaawo bwe twawuddako ku kwedifendinga kwa sobi sobe kituufu yakkiriza nti yabadde bitundu bye Kaseese naye okusinziira ku sobi yagamba nti ali mu byakwerinda era akolera gavumenti yasayininga nabo endagaano y'okubeereza gavumenti era bw'atyo bakama be abasekyurite baali baamutuma mu Western abeeko byakwasaganya ye bwe yatuuka eyo n'ayimaliriza n'asalawo yeetume omulimu omulala ogw'okugoberera Bobi Wine ku campaign trail zo z'agendako naye n'agamba nti Bobi mukwano gwe tamwinaako obuzibu talina kyayiza mukola kyalabe kisingakaawo naye ng'ate Bobi Wine ng'omuntu mweraliikirivu yeebuuza lwaki sobi amugoberera abafa atamanyi sobi mukulu bamuyita Padde Sserunjogi sobi ono yakyaka nnyo ebyabegakaawo mujjukira ebyafaayo biraga nti yali musajja muzi wa misango nnyo naye oluvannyuma n'alokoka kainafuuka mukozi wa poliisi na babyakwerinda ate yabakwasaganyiza n'okubanoonyeza ababbi mu Kampala abaziyo misango bonna alinga informa kati yafuuka kitundu ku poliisi oba ku b'ebyokwerinda omukulu sobi so is a very very terrible man mumujjukira ku biseera bya Tumukunde nga bakyali musekyurite bulungi ne Kayihura oba okitegeera sobi yakyaka nnyo mu kukwasaganya amateeka nga buli wali akabondo k'ababbi mulina kunoonya sobi n'asobola okubanga ekintu akisolovinga n'okukiteeka mu pozisioni ngejyalina rikodi zisali nnungi mbyafaayo bye omusajja yali deerire si musajja muhangu kyovala Bobi Wine ne ttiimu ye baafunyemu okweraliikirira nti lwaki sobi buli we bagenda sobi abeerako ku trail yaabwe ne bwankubadde ye ekyokubeera campaign tiyakyogeddeko nnyo naye ng'ate Bobi Wine yakirumiriza n'agamba nti akabondo kaho keyalaze banne akapoliisi sobi abeeramu ng'agenda agoberera entambula za Bobi Wine mpola mpola Bobi yeebuuza sobi amunoonyanga kooki amwagaza ki omuntu yali abaddewo kulimino aba ayagaza ki Bobi Wine okusinziira ku mitego so Bobi kyemmanyi nti ttiimu ye nnene esobola okuprotectinga n'okubaako kyemukolera naye nga baba poliisi ate baagamba tebalina buzibu na Bobi Wine bo bagamba kasita agoberera amateeka n'akola n'ebyo byebaagala ajja kubajja kuba tebamubajja kuba bamuleka akube kampeni ze nga bazagala naye ng'ate jjo yabadde buli waita wakira lekauti ya gaasi ne bwe yabadde ayingira e Kaseese poliisi yabadde ganye abantu okusembera ku kkubo okumubuuzaako wabula Bobi Wine olwasemberedde ekibuga bano ne bawaguza buli muntu ava gye yabudde najja awanikire ku Bobi engalo bambuuze okugenda okumaliza nga poliisi erina okukola ekintu kimu kyakuba masasi mu bbanga kubagumbulula misinde okulabika nti ate babaza ku bbali so that is it ebyo ebiri ebya Bobi Wine kampeni azikubye naye azikubidde mu mbeera ya lutalo mu kavuyo tetumanyi bwe banaazimalira ennaku emakumi ameka agasigadde yaabo bwe banaabinnyukire bano n'abalwaddi katubirinde naye ng'ebitambula mpola mpola nze wasu Emmanuel bwe bali nnyo okubanga mukyatugoberera mpola mpola.